Atemwetuye omukulu Bobi Wine yeyongedde obusungu n'obukambwe ku mukyala gwe bali bakalonda ku kya Human Rights Commission okubeera chairperson owaka akakiiko mu ggwanga erya Uganda. Era okusinziira ku Bobi Wine mwatunga bakamala okulonda omukyala ono okuba Human Rights Commission amanyiddwa nga Mariam Wangadia. Omukyala ono yavaayo ku social media n'agamba nti ate bano abanopu bagezako kwonona linya oba image ya security agencies oba ebitongole ebikuuma ddembe teri awamba bantu. Naye olunaku olwaleero ate omukyala afulumiza ripoti ate matu emuleetedde ebizibu eri bannayuganda. Naye nga omukutu oliko PROJOURN media era nkugamba ekintu kimu subscribinga gwe omupya onyige n'akadeeka notification button oleme kusubwa mawulire gonna. Era n'entumira atemwatu ku bantu ab'enjawulo nayo kujjukizaamu kujjukiza omukulu Haji mukisa yeewaayo kukwatirako ku nsonga eziba ziganye ensonga eziba zitabuse mwatu mu inboxing emusindikire ka WhatsApp message mukwatagane bulungi naddala abaana abali e Jordan, e Qatar, Oman, Saudi Arabia ajja kuba abayamba. Naye nga omukulu Bobi Wine ye akyeyongera obukambwe n'obusungu oluvannyuma lw'omukyalo ono yavaayo n'agamba nti bano batocha victims bonna ate bannopo baali bateekawo bipande bitaliiyo baali bawayiriza gavumenti baali bakola buli kimu ekitasoboka. Era olunaku olwaleero omukyalo ono yavuddeyo na dismissing reports zonna nagamba nti emisango egyo gyonna gye bagezaako okuteekayo mbu baawamba abantu ate mwatu tuginoonyerezaako teri na muntu n'omu gwe baawamba. Era gyonna omukyalo ono n'agigoba. Bobi Wine avaayo n'amugamba nti kituufu ogezaako okukolera abasajja bali era obasanyuse naye teweerabira nti naawe oli muntu oyina ku making sure nti odefending eddembe ly'obuntu mu ggwanga. Naye ate mwatu sikufu ka ngabo yabo ate mwatu abonona oba ba violators aba eddembe ly'omuntu mu ggwanga erya Uganda. Okusomeramuko wano statement ngabo ebadde akakiiko k'eddembe ly'omuntu mu ggwanga kategeezezza nga bwe kalemereddwa okumanya amayitire g'abantu 18 abawambibwa emyaka ebiri emabega okuli John Bosco Kibalama n'abalala. Ssentebe w'akakiiko kano Mariam Wangadia sabye ekibiina kya NUP okukomya mu bunnambiro okuyita abakwatibwa ebyokwerinda nti babeera bawambiddwa kubanga si kituufu. Omukyalwa yeyo statement yafulumye naddala olwa BBS Telefayina. Naye nga naawe ndowooza ensonga oziraba nga bwe ziyimiridde. PROJOURN media likinga commentinga era subscribinge ku mukutu.